Brian Nseko makaji azalibwa ensobe mujinja tuzewe wakati mkubi bade etonya eno wawula teremeseza batuze kuchalo kino kumwaniriza musanyo kalide mu nyumba mikole jo kumwaniriza ne kitandika mabotongole gabata sino kuyimba limba olegwanga wabadde okusaba okwenjawulo akulemeddwa mu Henry Mudongo owansuba SDA kya JM ona akubiriza abantu bulijjo okubeera abakala bakala naddala mu nneeyisa yaabwe kubanga ebiseera bino bitulimu bibi kubanga ennaku zino ki mbi mbi n'olwekyo bwe tuba tutambula tusooke tutambula ng'abalina amaki adiridwa abogeza b'enjawulo obwedda abatendereza isiko olw'ekikolwa kye bayise ekyobuzira kye yakola ekyokusaba omubaka we Kabalo Silvia Lwabogo omukwano mulabika mubadde temumanyi ensuubi kati mukimanyi ensi yonna ekimanyi nti ensuubi isiko isiko nga ekyalo ky'ensuubi tumwenumirizaamu nti asobole okutunda ekyalo kino mu nsi na yonna omukazi ono ye mulungi okutwaliza awamu naye kati tusaze magezi ki ngafu okukumukwanako mubutuufu okukwana musango era omukazi ono singa kibadde kitonde alina omusaayi era wendabikira wano lwakuba nti ndi kutya buti naye nga nandibadde nange nsobola okumwetuusaawo kuba nnange omukazi anyirira si bya isiko abamu ku bakyala betwogeddeko n'abavumidde ekyomubaka Lwabogo okuggalira isiko olw'okumukwana ng'ate yalina eddembe ly'okugaana kati omukyala yeena yakola ensobi singa bwe yamala okusisinkana isiko n'amuzuula nti mwana muto mwana musomi kyeyali akola yali amuwabula kati omwana iwe oli muto n'ebigambo by'oli kunkoba tibikola makulu ndikusaba obiveeko osooka otereeze fyukya y'omaliriza okusoma meemali bw'olimala oyide afuna abakya omukyala ali kujyamu museizi yo ng'omaze n'okutereeza fyukya yo ab'enganda za isiko basiiminyo bannamuwulira ddala bukedde tv olw'okulwanirira omwana waabwe mwe abalwanirira omuntu wa wansi omunaku temubakubeeramu bali tetulina kyetuyinza kukola ye isiko yebazza bukedde famiry n'abantu abalala okumulwanirira n'ava mu komera ono alomboza embeera y'ekomera bula tayogedde kukulagana naye ne Lwabogo kubanga omusango gukyali mu kkooti wabi nnyo sijja balimba era buli omu amanyi oba kyeŋŋamba nti it is the time buli omu okuyimirira strong okubaako kyakyusa mu Uganda sijja kyogerako kuba ensonga zirimu abantu bayayanye okwekubya ebifaananyi n'ensiko gwe bagamba nti kati ye muzira waabwe Lubega Ivan yakusakidde Green ku Lwabukedde TV.